Katonda omulungi taata omwesigwa mukama tukuyimusa. Mukama weebale olw'ekisa kye watulaga ku musalaba eggologoosa. Weebale kabaka wa bakabaka. Weebale gwe yanyooma ensonyi. Weebale mukama gwe yanyooma emiggo. Mukama weebale gwe yagumira obulumi bw'omusalaba n'emisumaali. Mukama weebale Katonda affe kubanga omusaayi gwo gwe gutunaazaako ebibi. Emiggo ejja kukubwa gye gituwonya. Mukama weebale kwewaayo ku lwaffe kabaka wa bakabaka. Taata tukuyimusa mukama, tweyanzizza nnyo olwa ssaddaaka gye wawaayo ku musaalaba eggologoosa. Mukama tukwebaza. Taata oli mulungi, Yesu oli mwesigwa mukama. Kabaka wa bakabaka tukuyimusa, tukuwa ekitiibwa. Mukama tukwebaza gwe omuwonya waffe, amaanyi gaffe, Katonda waffe, gwe kiddukiro kyaffe mukama. Ani yandibadde agumiikiriza omusaalaba okuggyako gwe? Nange sandigusobodde taata. Tetwandigusobodde omusaalaba. Omusaalaba tetwandigusobodde mukama. Naye gwe waguwangula taata, weebale olw'okuwangula omusaalaba, weebale olw'okuwangula obulumi, weebale Katonda waffe olw'okuwangula emiggo, weebale mukama olw'okuwangula ensonyi, wawangula ensonyi kabaka abakabaka baakwambula mukama kitange, naye ng'ofiirira nze mukama. Ensonyi zonna ze baakukolako zaali zange, za kuntaasa, zaali za baganda bange, zaali zaffe za kututaasa, zaali za Deli yaffe, zaali za Uganda yaffe, zaali za nsi yaffe mukama weebale. Weebale kabaka wa bakabaka, kyetuva twongera okukoowoola Katonda omwesigwa. Tukoowoola mukama kitange n'olunaku lwaleero, tusaba Katonda ffe nga tugenda ogaba n'ekigambo ky'omukama. Taata tuyambe kabaka wa bakabaka, oyongere okutunaazaako ebibi, onaaze Uganda yaffe mukama, otulongooseze dda Katonda ffe mukama, otuggyemu emitima egy'ejjinja, otuteekemu emitima egy'ennyama, tuwulire ekigambo ky'omukama, otuggyemu ensigo ey'obujeemu, tuwulire ekigambo ky'omukama, ate kitambuliremu kabaka wa bakabaka, otuggyemu obubi mukama, sangula ebyonoono byaffe byonna mukama. Taata omusaayi gwo leka gukole, leka omusaayi gwo gusiimuule ebyonoono byonna. Gulongoose emitima gyaffe, gulongoose amakubo gaffe, gulongoose endowooza zaffe. Omusaayi gwo mukama era twongere ogukowoola. Gulongoose eggwanga lyaffe Uganda, era emiggo gyo mukama egyakukubwa kabaka wa bakabaka giyingire mu malwaliro, giwonye abalwadde bonna, gisumulula abali ku ventilation mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, gisumulula abali ku oxygen, gisumulule mukama kitange taata abali ku bitanda, abayumizibwa endwadde eza buli kika mukama, emiggo egyakukubwa egyo leka gisumulule abaana bo, leka gitusumulule taata, leka gisumulule Uganda, leka gisumulule ewaka nga balwalidde waka, gibasumulule gibawonye era gibawe eddembe. Naffe mukama tulonde era tufune eddembe. Weebale Yesu, weebale mukama, mu linnya lya Yesu Kristo tusabye, amiina. Gamba nti amiina. Mukama mulungi, gamba nti amiina. Ngasikulayo bwe gamba amiina. Mukama waffe yeebazibwe, nsanyuse obbalaba nate mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Katonda omulamu era omwesigwa yeebazibwenga nnyo. Twongere okugaba n'ekigambo kya Katonda. Mwebale kubeera nga mubeerako obutakoowa, mwebale kusabira ggwanga lyaffe, ate mwebale kusaba tusabenga obutakoowa. Mukama waffe Yesu yatugamba nti musabenga bulijjo ate obutakoowa, era naffe kyekola tusaba bulijjo ate obutakoowa, ate weebale n'okugumiikiriza netiwaaka yaffe. Oluusi ekyankalana, oluusi n'obeerya, naye n'okugumiikiriza bateeka mu data, weebale kuteeka mu budde bw'oteekamu, weebale byonna mukama akumpeera omukisa ate akuwe okuyaayaana kw'omutima gwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kale tugenderewo mu kigambo kya Katonda, tugenderewo mu kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda tugenda kisomano mu Bakolinso, 1 Corinthians chapter 10, 1 Corinthians chapter 10, eggulo we twagabanye n'olwaleero tukyagabana. Nabagamba nti saddaka yaffe gye twawaayo last week, Katonda yagiwulira era agenda kukola, era yatandika nadde okukola mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kati Katonda ayagala kwogera n'emitima gyaffe, ayagala kwogera naffe. Wiiki eno Katonda ayagala kwogera naffe, era bwe tuna kati yagamba Joshua nti muwulirenga ekigambo kyange ate mukitambuliremu.
tukiwulirenga ate tukitambuliremu, kubanga okuwulira kulala n'okukola kulala. Omuntu asobola okuwulira, Bayibuli egamba nti waliwo omusajja yalina abaana be babiri mu Bayibuli muno. Ndoza kiri mu Luka esula ya 15 oba yagamba nti Yesu yagera olugero n'agamba nti waliwo omusajja yalina abaana be babiri, omukulu n'omuto. N'agamba omwana asooka n'amugamba genda onkolere kino ne kino ne kino ne kino. Omwana n'agamba ye daddy ngenda genda, era n'akola ki? N'agamba mbu agenda bikola biki byonna byonna byonna. Naye ng'alimbalimba kitaawe, yamugamba agenda bikola byamutumye byonna, era n'atambula n'avaawo. Yasooka n'agamba omu nti nno jangu onkolere kino. Oyo omu n'agaana omwana yasooka yamutuma n'amugamba nti mutabani wange nti egenda onkolere kino ne kino ne kino ne kino. Omwana n'agamba sijja bikola taata, sijja bikola, siina budde. Oyo n'amuvaako n'agenda kuwookubiri n'amugamba genda onkolere kino ne kino ne kino. Omwana n'akkiriza n'amugamba kale daddy kangende nkikole. Naye Bayibuli egamba nti oli yagaana ate oluvannyuma yagenda n'akikola. Naye ate ono eyakkiriza nti ŋŋenda kkola, eyakkiriza maaso ga taatawe nti agenda kkola omulimu taatawe gwamutumye, ate teyagenda, teyakola nga bwe yasuubiza. Kati kibi nnyo okuwuliriza ekigambo naye ate n'otakikola. Okitegeera? Kibi nnyo okuwuliriza ekigambo kya Katonda naye ate n'otakikola. Kugamba oba ofaanagananga n'omwana oli taatawe gwe yatuma, yamutuma n'amugamba ogenda kunkolera kino. Omwana n'akkiriza n'agamba yes daddy ngenda kikola, naye ate bwe yadda eri ebbali n'agamba sijja kikola, siina budde bwe. Okitegeera? Kati naffe tuwulirizenga ekigambo kya Katonda tukikole, tulemenga kubeera ng'omwana oyo ow'emputtu eyeeyisa obulungi wano mu maaso ga taatawe naye ng'ate emabega akola birala. Mukama abampeera omukisa era abanjagalire. Kale neeyanziza nnyo abawandiisi baffe mwenna mwebale kuwandiika. Tugenda kusoma 1 Corinthians chapter 10. Mukama akuwe omukisa, n'abalala mwenna abawandiise mukama abawe omukisa. Kale egamba nti kubanga saagala mmwe obutategeera abooluganda. Pawulo yali agamba Abakolinso n'agamba nti kubanga saagala mmwe obutategeera abooluganda. Bajjajja baffe bonna bwe baali wansi w'ekire era bonna bwe baayita mu nnyanja, bonna baayitamu mu nnyanja, bonna baali wansi w'ekire. Katonda teyasosola mukadde na muto na muvubuka na muwere, bonna baali wansi w'ekire era baali wansi w'ekire, era n'abakulembera n'abayisa mu nnyanja emyufu. Era bonna bwe baabatizibwa eri Musa mu kire ne mu nnyanja. Olwokusatu, era bonna ne balyanga emmere emu ey'omwoyo nga naffe bwe tulimu kugirya kati. Tulimu kugirya emmere eno ey'omwoyo, omugaati, emmaanu. Era bonna ne banywanga okunywa ekimu okw'omwoyo. Olwokuna, kubanga banywanga ku lwazi, banywanga mu lwazi olw'omwoyo olwabagobereranga, n'olwazi olwo lwali Kristo. Kyekyo kye nagamba nti Kristo teyazaalibwa buzaalibwa jjuuzi wano mu emyaka 12 emabega. Kristo yaliwo. In fact, Kristo olunaku olumu Yesu Kristo yagamba Abafalisaayo n'Abasaddukaayo n'abali bakuŋŋaanye n'Abayisirayiri n'abagamba nti nze naliwo nga Ibulayimu atondebwa. Ne bawakana ne bagamba gwe wajjuzi wano, n'abagamba nze naliwo era olunaku Ibulayimu lwe yatondebwa nalulaba, nga bo bawakana. Kaakati wulira, yaliwo nga ne Ibulayimu tannaba kukola ki? Nga tannaba kuzaalibwa. Kati era uno yaliwo ng'abaana ba Isirayiri bava mu nsi ey'Emisiri bagenda mu nsi ensuubize. Yesu abeerawo jjo, abeerawo leero, waali emirembe gyonna. Otegeera? Yesu abeerawo jjo, wa leero, wa mirembe gyonna.
Okitegeera kati bw'abanga yali n'abaana bano abaana ba Isirayiri nga bava mu nsi ensuubize naffe waali ne kuffe waali era nkukakasa nti agenda kutukuuma. Bayibuli egambye nti kubanga baanywanga mu lwazi olw'omwoyo olwabagobereranga olwazi lwabagobereranga bo balowoozanga nti lwazi lwe lubagoberedde naye nga lwagala kuba protectinga lwagala kubagabirira mazzi baleme kufa nnyonta lwagala kuba lukugamba Yesu atukuuma Yesu atugoberera ffe nga tulowooza era ebiseera ebisinga tugenda ne tugwa mu buzibu ne tandika okaaba n'ogamba Katonda wangandese biki biki ng'awulira Katonda wabata kulese era wegenderezanga nnyo ebigambo byoyogera wegendereza nnyo ebigambo byoyogera n'otemulugunya mu maaso ga Katonda kubanga awulira toyuka gw'oyinza okulowooza nti nti oliawo oliweka toliweka ate ne kaakati okutuukisa mu kiseera kino okuba nti waliwo abalala abafudde COVID naye nga gw'okyali mulamu ate ng'otambula obadde okozesa taxi obadde okozesa publicly obadde okozesa public transport obadde okozesa ebintu ebiri public buli kimu obadde okikozesa ng'abalala bye babadde babikozesa naye abalala bafudde naye nga gw'okyali mulamu nga nkyali mulamu tetuli ffekka Yesu waffe atuliko atutambulirako obukuumi bwa mulokozi waffe webuli era aliwo okutulwanirira aliwo okutukuuma tetuli ffekka njagaloddemu amaanyi oyinza okuba ng'oyina embeera gy'oyitamu kituufu oyinza okuba ng'oyina embeera gy'oyitamu leero ate kati tulina mu lockdown oyinza okuba nga kituufu embeera ogiyitamu embeera nze ngitegeera nga tolina kyakulya nga tolina nga weebuuza nga oyina ebibuuzo bingi otomanyi oba omulimu bw'ova mu lockdown weeguli oba teguliiwo tomanyi nti oba capital w'onoova mu lockdown k'onooba omusigazza oba onooba toyina okitegeera Yesu abimanyi byonna atunula abimanyi nkusaboddemu amaanyi ogume omwoyo kubanga toli wekka Katonda abiraba agenda kuyimirira agenda kugolokoka ono eyafuuka olwazi ono Yesu lwazi lwaffe agenda kutulwanirira Katonda abimanyi byonna Bible egambye nti kubanga banywanga ku lwazi olw'omwoyo olwabagobereranga tebereza lwabagobereranga buli webagendanga ng'olwazi lubagoberera buli webagendanga ng'olwazi lubagoberera Yes, you are not alone. Wama Emily okitegedde. You are not alone. Yesu wali mu lyato. Yesu mwali mu lyato. Mu lyato lyo Yesu mwali. Ogenda kuwangula because you are not alone. I'm not alone. Ekyo kyokka atali munda munze wamanyi nnyo okusinga ali mu ggwe amini okusinga ali mu nsi ali mu ggwe wamanyi nnyo okusinga ali mu nsi ono ali mu nze ali mu ggwe wamanyi nnyo okusinga bino bye tweraliikirira okusinga bano abeewaana oba kusinga ebyewaana oba okusinga ebireekaana ali munda munze wamanyi nnyo okusinga ebireekaana ali munda mu ggwe Eva wamanyi nnyo ono akugoberera ono olwazi lwaffe wama Edi okitegedde ono akugoberera wama Ruth okitegedde akugoberera wamanyi nnyo wamanyi nnyo okusinga ebireekaana era byonna bimanyi Bayibuli egambye olwokutaano nti naye bangi ku bo olwokuna kubanga banywanga mu lwazi olw'omwoyo olwabagobereranga n'olwazi olwo ye Kristo olwokutaano naye bangi ku bo Katonda teyabasiima which book 1 Corinthians chapter 10 1 Corinthians chapter 10 tufutuse mu lunyiriri olw'okutaano 1 Corinthians chapter 10 Bible egambye nti naye bangi ku bo Katonda teyabasiima bangi ku bo Katonda teyabasiima kubanga ebikolwa byabwe teyabisiima teyasiima bikolwa byabwe
ebikolwa byabwe by'okwemulugunya bye biri bye nkugambye nti twegendereze nga twogera, twogendereze nga tuko byonna bye tukola, twegendereze nga twe enneeyisa yaffe twegendereze. Agambye nti naye bangi ku bo Katonda teyabasiima kubanga baazikirira mu ddungu. Baazikirira mu ddungu. N'agamba nti naye ebyo byali byakulabirako gye tuli. Byali byakulabirako gye tuli. Kubanga newankubadde nga baali baana balondemu baana Katonda yali yeerondera ezzadde lye. Abayisirayiri zadde lye yali yeerondera. Naye bangi ku bo tebaasiimibwa. Tukolenga Katonda byayagala tusobole okusiimibwa mu maaso ga Katonda. Tukolenga Katonda byayagala tusobole okusiimibwa, tutambulirenga mu makubo ga Katonda tusobole okusiimibwa. Kubanga bwe tutatambulira mu makubo ga Katonda tetusiimibwa, ekibeera kiddako kubeera kuzikirira. Ekiba kiddako kubeera kuzikirira, kubanga Bayibuli egamba nti bangi baazikirira mu ddungu. N'agamba naye ebyo byali byakulabirako gye tuli, tuleme okwegomba ebibi era nga bo bwe beegomba. Tuleme byali byakulabirako gye tuli nti newankubadde bo baali balonde ba Katonda naye beegomba ebibi, beegomba ebifaananyi. Beegomba ebifaananyi by'emisiri. Beegomba ebifaananyi by'emisiri, beegomba ebintu by'emisiri, beegomba ebyokulya by'emisiri, beegomba enneeyisa y'emisiri n'ebaleetera okuzikirira. Twegendereze nnyo ebintu bye tuyaayaanira, kubanga osobola okuyaayaanira obugagga. Ab'emikwano, obugagga tebuliimu. Obugagga mpewo. Obugagga mpewo nga bw'okiwulira. Abantu bangi COVID abasse ne baleka ebyobugagga, balese ebyobugagga, gwe byoyaayaanira babirese. Okitegeera? Obugagga mpewo, tusooke tuyaayaanire okunoonya obwakabaka bwa Katonda. Tubuyaayaanire ebisigadde bigenda kujja mpola mpola. Lina bagamba ne mbagamba nti uli akatono. Akatono koyina naye nga kayina emirembe. Nga oli mu kuyaayaanira Katonda, si kuyaayaanira oba si kwegomba bibi. Bayibuli egambye nti naye ebyo byali byakulabirako gye tuli, tulemenga okwegomba ebibi era nga bo bwe beegomba. Beegomba okwegomba. Ab'emikwano, amateeka 10 Bayibuli egamba nti teweegombanga. Yasooka n'agamba teweegombanga mukazi wa munno, teweegombanga bya bugagga bya munno, teweegombanga. Okwegomba kuleetera okuzikirira. Okwegomba kwaleetera abaana ba Isirayiri okuzikirira. Baalema, baagaana okulya, ngamba beemulugunya nga tebaagala kulya maanu, nga baagala kulya bintu by'emisiri. Ebiseera ebisinga bwe tuli twegomba nnyo ebintu by'emisiri okusinga okwegomba obwakabaka bwa Katonda. Twegomba nnyo ebintu by'emisiri. N'olaba emmotoka n'ogamba maama laba eyo, n'olaba kino n'ogamba maama, n'olaba olugoye n'ogamba bannange. Kwegamba nga twegomba, tuyaayaanira ebintu ebiggwaawo. Twegomba nnyo ebintu ebiggwaawo, tuyaayaanira nnyo ebintu ebiggwaawo, tusooke tuyaayaanire obwakabaka bwa Katonda bassebo ne bannyabo. Obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwe, ebirala byonna bigenda kujja. Katonda ebintu ebirala byonna abirina. Ayagala omutima gwaffe. Kati wiiki eno ayagala kwogera n'omutima gwaffe. Kubanga Pawulo agamba abantu bano Abakolinso nti naye ebyo byali byakulabirako. Ab'emikwano, ebyokulabirako bingi bye tulabye. Tulabye abantu nga baleka obugagga. Soko tunuulire Gaddafi. Gaddafi yaleka ttaanizi ne ttaanizi za ddoola naye yazireka. Yaleka ebirombe by'amafuta. N'afanga emmese. Bye tuyaayaanira. Obugagga bwe tuyaayaanira, oli omusajja yali abulina ng'asobola okuliisa ensi za Afrika zonna naye yabireka.
yabireka. Bible gambye nti ebyo byebyokulabirako bye tulaba tusobole ofa okunywezebwa, tuleme okwegomba ebibi, tuleme okwegomba obugagga, tuleme okudira okusinza ebifaananyi. Kubanga bw'osinza obugagga oba osinziza kifaananyi, nze siina ddiini gye nnumba, wabula omuntu kasayitirize nnyo, ne bw'aba mwana omuntu asobola okusinza omwana. Naga, nze sigenda genda mu night prayer mwana ange sina gwe ngenda mulekera. Ah, nze sigenda genda mu night prayer sigenda okitegeera. Uno sinze bintu. Omusigenda sobola genda mu night prayer kubanga nyino kola nyino mulimu gwange sisobola na genda mu church ngo mulimu gwange zero mulimu gwange okitegeera. Naye nga weerabidde nti waliwo ekiseera kye wabeererako nga toyina mulimu, Katonda n'akusustaininga. Kati gwe olowooza nti olw'omulimu gwo gwe gukusustaininga, naye nga gwe gukubeezaawo, gwe bw'otyo bw'olowooza. Naye nga te wali obaddeko nga toyina mulimu, naye nga w'oli ng'era oli mulamu. Nimbye. Wali obaddeko ng'otoyina mulimu, wali obaddeko ng'onoonya omulimu. Ky'ogamba olwamala okusoma bw'oti n'ofunirawo omulimu, naye tewabeerawo, tewabeera ng'oli mulamu. Ky'ogamba bwe bakuwumuza kwogwa omulimu guli gwe bakuwumuzaako n'ofuna omulala, ky'ogamba mweyo piriyodi nga tonnaba kufuna mulala, wali toliiwo. Katonda ayi takuyimirizaawo. Katonda yakuyimirizaawo luli nga toyina mulimu, era ye Katonda y'omu yakuyimirizaawo ne kakati ng'oyina omulimu. Tolowooza nti ogwo omulimu gwe gukuyimirizaawo, kubanga abantu bangi abakola ne batasasulwa, okitegeera. Kati kisa kya Katonda gwe okuba nti osasulwa. Katolowooza nti weeyimirizaawo wekka, tosobola kweyimirizaawo wekka. Si maanyigo sigega kuyimirizaawo. Kisa kya Katonda kye kikuyimirizaawo. Oli mulamu lwa kisa kya Katonda. Ky'ogamba osanitizinga nnyo. Ky'ogamba gwe osanitizinga nnyo okusobola okuba nti no okyali mulamu nga COVID takutte. Ky'ogamba osanitizinga nnyo. Kisa kya Katonda. Ky'ogamba to onaaba nnyo engalo. Ky'ogamba nti osobola okuba nti weebaka weebaka otunula bw'otyo, osobole okuziyiza ekiyenje oba akawuka akasobola okuyingira mu nnyinda yo nga weebase. Ky'ogamba gwe weekuuma, gwe weebeezaawo. Kisa kya Katonda. Kisa kya Katonda. Ne bw'oba onaaba nnyo, ne bw'oba okola otya, in fact ne bw'oba onaaba nnyo. Ekiraba ekyennyanja kye kisinga okubeera mu mazzi, naye ekyennyanja kiwunya. Ekyennyanja kisiiba mu mazzi. Kisiiba mu mazzi ekyennyanja, ne kisula mu mazzi, ne kibeera mu mazzi, ne kikola kitya, naye ekyennyanja olukijja bwe kiti mu mazzi, ojja okiwunyeko owulire. Kibeera kiwunya nga tekibeera mu mazzi. Okitegeera? Kati teweewaananga nnyo mbu kubanga onaaba nnyo ky'ova nti oli mulamu. Teweewaana nnyo nti oli mulamu lwa buyonjo bwo. Toli mulamu lwa buyonjo bwo. So ng'ate obuyonjo tulina obukola. Tulina okunaaba mu ngalo, tulina okusanitizinga, tulina okuteekako masiki, tulina okuteekako masiki. Okitegeera? Masiki giteekeko. Naye kowola masiki ey'omwoyo omutukuvu yebeesookako. Kowola masiki ey'omwoyo omutukuvu yebeesookako. Ky'ogamba nti ovuga nti olw'okuba nti bakuwa driving permit nti oli professional driver, nti gwe weevuga. Bonna bonna abakoze accident ky'ogamba tebabadde na permit, tebabadde na driving permit. Bonna bonna abadde bavuga emmotoka, abakoze accident, abagudde ku kabenje ne bafa, abakoze accident bonna badde si ba professional driver. Ky'ogamba badde tebalina driving license. Bazirina. Naye kisa kya Katonda okuba nga gw'okyali mulamu. Osobola okuvuga emmotoka n'ogenda n'ofuluma n'omala n'okomawo. Kisa kya Katonda. Waliwo eyampa obujulizi n'angamba bannange, Mukama nga njagala
mbu bwe yagenda navuge mutuka nagenda ku mulimu olwa nakoma bulungi nnyo bwe yakoma obwati bwaba ayingidde parking mu gate ye bwati agenda okulaba nga brakes zisumulukuka nga zigwa wali kisa kya Katonda kubanga kuba mwaka fana nyisinga zasumulukuka nga akyali ku highway oba singa zasumulukuka nga akyaserengeta ye zasumulukuka olwa parkinga mu parking ye wakabwati agenda okulaba nga gundi brakes nga zisumulukuka nga zigwa wali nga amaze okupakinga amaze n'okuzikiza omuliro amaze n'okujjamu ekisumuluzo brakes ne zigwa wali wansi kisa kya Katonda kisa kya Katonda kati ab'emikwano okwegomba kuleetera okujjawo ekisa kya Katonda okwegomba kutuleetera okugenda mukwemulugunya oluvannyuma lw'okwemulugunya omwoyo omutukuvu anyiga ate Yesu yagamba bwati n'agamba nti osobola okwogera ku mukama waffe ekibi n'oyogera ne Katonda waffe ekibi naye alivvoola omwoyo wa mukama talisonyiibwa alivvoola omwoyo omutukuvu talisonyiibwa kati okwemulugunya oba ovvodde omwoyo wa mukama ono akutambulirako ono akubeerako ono akuyamba naye nga ggwe tomanyi akuyamba n'atambula naawe naye nga ggwe tomanyi n'ogamba ekintu kyaŋŋambye nabadde ŋŋenda kuyitaawo kale ne mpulira ekintu ne kiŋŋamba kati nze ngalumu nali nva ku kyaki edda nga siina mmotoka nali nva ku kyaki nenkolaki ne ŋŋenda mu paaka mu old tax park bwe natuukayo nensanga nga ekifo kibulamu kimu naye omuntu omukazi omu n'agamba kino ekifo nze nkikwatidde mukwano gwange nze n'agamba kondakita nti ye ekifo yakikwatidde mukwano gwe mbu simanya bagenda musisinkano ali mu maaso neŋŋamba then it's okay neŋŋamba kaninde takisi endala neninda takisi endala nentuula eri takisi neegenda bwe yagenda aweseggukwawo awaserengeterwa oba omusajja yaveeri mu kkubo yava ekyo ekikubo ekiyingira esseguku ekiva esseguku ekiyingira ku hayiwe Ntebe Road ekyo ekiyingira kati takisi yaveeri ate nga neeri nayo emotoka kiroole kyali kitusse omusenyu naye nga kiremeddwa okusiba kyayingira buyingizi kkubo ne takisi nayo nga yo eri ku sipiidi y'amaanyi jjukira awo omuntu ayitawo nga ali nnyakalamba akkirira ne loole naye nekkirira ne bambalagana era abamu bakutuka amagulu abalala baafa ne driver naye n'afiirako naye nga kyannuma nnyo okuba nti nali njagala kugenda nani ndoza nva na mu night prayer nga mpulira nkooye nga njagala kudda waka kuwummula naye weewuunye takisi saagirinnya lwa nsonga olw'okuba nti saasobola omuntu omu ye yali abulamu ate ng'ekifo mbu mukwano gwe yali yakikutte dda ne sirinya takisi eyo naye ffe eyaffe eyaddako tugenda okusanga nentunula ne ŋŋamba bannange eyo takisi yennyini gye nabadde ŋŋenda okulinnya ng'ebulamu ekifo kimu kyokka nange osanga nandibadde mufu oba nandibadde nakutusa ebigere oba nandibadde simanyi kye nandibadde naye ekisa kya Katonda ab'emikwano kisa kya Katonda kyonna ekibangawo teweemulugunyanga buli kintu bayibuli egamba nti Katonda akikola olw'obulungi bwaffe buli kintu kyonna Katonda akikola olw'obulungi bwaffe era ayogera bw'ati mu Romans n'agamba nti buli kintu kyonna akikola olw'obulungi bwaffe nasanga mu bulamu ekifo kimu omukazi n'akaana n'agamba ye ekyo ekifo yakikutte dda ne ŋŋamba itsoke ne ŋŋenda mu takisi endala nentuula ne nninda kati oyinza okuba nga naawe bw'otyo bw'oli okyali ku katebe olinda olinze owoza olinze weemulugunya era bannange era teweemulugunya akakatebe k'oliko Katonda agenda kusisinkana agenda kuyamba agenda kuwanirira
era neche wetaga wane vye wetaga vyo na agenda bikuwa gumikiriza omu tubulamu ekibala ekyokugumikiriza netwaka ya fengee chankalanyo ekibala ekyokugumikiriza kikulu nnyo abemikwano tubale ekibala ekyokugumikiriza kikulu nnyo ebibala ebyomwoyo bikulu nnyo naye ekibala ekyokugumikiriza kikulu nnyo ekibala ekyokugumikiriza ekibala kubanga abantu abamu tetugumikiriza era ekireetera okwegomba ekireetera okwemulugunya kubanga tetugumikiriza naye bw'ogumikiriza Katonda akuviirayo Natula katebe nengambo wae, kantule mutakisendala. Nentula mutakisendala. Tugenda okutuuka nga ne bali tebatuuse. Kati nze yagumikiriza natuuka. Naye ate kugamba simanyi. Osanga singa saagumikiriza sandituuse. Osanga singa saagumikiriza nandibadde mulema kati. Osanga singa saagumikiriza bandibadde bantemako ebigere. Amagulu. Naye okugumikiriza kukulu nnyo abange tuyige okugumikiriza abaana ba Isirayiri baalemwa okugumikiriza newankubadde nga emmere emmaanu gye baali balya bayinza okuba nga yali tebawoomera naye emmaanu gye baali basobola Katonda gye yali abateereddewo mu ekyo ekiseera esobole okubayisa mu ddungu waliwo emmere nga yabudde bwayo buli kintu kibeera n'ekiseera kyakyo omubuulizi Sulemaani yagamba mubuulize essuula ya kusatu n'agamba nti buli kintu kibeera n'ekiseera kyakyo buli kintu kyonna ku nsi kuno kibeera n'ekiseera kyakyo ekiseera ekyokusanyuka ekiseera ekyokukaaba ekiseera ekya buli kimu ekiseera ekyokusiga ekiseera ekyokukungula mu nsi muno buli kimu kibeera n'ekiseera kyakyo kati ekiseera ky'omuddungu baali balya maanu naye ate eri gye baali balaga waliyo amata n'omubisi gw'enjuki naye lwaki omuntu aba tasobola kugumiikiriza olw'emmaanu eno yokka paka lwatuuka ewali amata n'omubisi gw'enjuki kubanga ekibala ekyokugumikiriza tekiri muffe abemikwano tubale ekibala ekyokugumikiriza tujja kutuuka embeera ekyekuttekuttemu naye ojja kutuuka bino byonna Bayibuli egambye nti byatuwandiikirwa tusobole okukola ki okuyigira ku bino byatuwandiikirwa tusobole okuyigira ku bino Bayibuli egambye nti naye ebyo byali byakulabirako gye tuli tulemenga okwegomba ebibi era nga bo bwe beegomba so temubanga basinza ba bifaananyi ng'abamu ku bo nga bwe kyawandiikibwa nti abamu nga bwe kyawandiikibwa nti abantu ne batuula ne balya ne banywa ne bagolokoka okuzannya batuula ne balya ne banywa ne bagolokoka okuzannya naye nga baali bazannyira mu maaso g'ekibumbe kye baali bamaze okubumba baali babumbye goldi gwe baavaayo emisiri n'omukisa baavaayo emisiri nga balina goldi kati goldi oyo mu kifo ky'omukozesa obulungi bo kye baakola ne bamubumbamu ennyana ne bakola ennyana kubanga baalabanga abamisiri nga bagendanga mu maaso g'ebibumbe ne basinza nabo ne beegombera ebibumbe ne baleka Katonda eyabayisa mu nnyanja emyufu ne baleka okugoberera amateeka ga Katonda eyabayisa mu nnyanja emyufu eyabawonya mu mukono gwa Falaawo eyabataasa mu lugendo naye ne batandika okusinza ne bakola ennyana ne batandika ogisinza ne batandika ogizinira ne batandika okulya sacrifice kuba Bayibuli egambye nti ne bakola sacrifice ne bagikolera saddaaka
Enyana. Nebaji kuata, nebaji kolela sadaka. Uchitegele. Kubanga baibe gami nti. Nti. So. Teba. So teba muba. Temuba angaba sinza babi fananyi. Ngaba ntu, ngaba mkubo. Ngaba mkubo. Ngaba chawa ndikibwa nti. Abantu. Nebatula okulya n'okunywa nebagolokoka okuzannya mu maaso g'ekibumbe olw'omunaana era tetwendanga ng'abamu ku bo bwe baayenda ne bagwa ku lunaku olumu obukumi bubiri mu enkumi ssatu baayenda ne bagwa olunaku lumu baafa emitwalo ebiri mu enkumi ssatu bonna baafa lunaku lumu uli Bible egamenti era tetukemanga Mukama Katonda waffe ng'abamu ku bo bwe baakema emisoto egyo ne gibatta baakema Katonda emisota ne gibalumu Katonda Bible egamenti bwe baakema Katonda baamugamba baagamba Musa ne bagamba ne Katonda nti naye kati Musa ne Katonda ono gw'osinza lwaki mwasalawo okutuleeta mu ddungu lwaki mwasalawo okutuyisa mu ddungu muno ne bamubuuza emisiri tewaliyo mmere emisiri tewaliyo ntaana tebereza babuuza Musa ne Katonda nti emisiri tewaliyo ntaana ne bamugamba nti wakiri twandifiiridde emisiri osoma ekyabala egundi osoma Numbers chapter 14 yojja jesomera Numbers chapter 14 bwe batyo bamugamba nti emisiri tewaliyo mmere tewaliyo ntaana tebereza bamubuuza emisiri tewaliyo ntaana entaana nga bazaagazaaki entaana abayisirayiri abaana ba Katonda abalonde ba Mukama baali baagazaaki entaana z'emisiri kubanga baalabanga babaziika mu simanya paliyamidi simanya mwe mubimanyi mwezi muzimanyi ezo kwegamba beegombanga entaana tebereza beegomba entaana z'emisiri entaana zirimu kalungi ki beegomba ebitaliimu ab'emikwano tugenda ne tweyagomba naye ebintu bye tweyagomba tebiriimu emmotoka gye weegomba omulala yagifuniddemu akisidenti n'afiiramu ennyumba gye weegomba omulala bwakedde ng'ennyumba yamukubye n'afiiramu ebintu bye twegomba tebiriimu saba Katonda akuwa omukisa mulungi amamotoka malungi buli kimu kirungi ebyo ebintu bye mulowooza birungi naye ebirungi biri mu mukono gwa Mukama ebirungi biri mu mukono gwa Mukama si kwegomba nkugambye abayisirayiri beegomba entaana nga bazaagazaaki beegomba entaana ebintu byetwegomba ebimulumbe naffe nga tuli mu kwegomba ebimulumbe ddala ebintu byetwegomba ebimu kufa ebimulumbe tunoonye obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwe ebirala byonna ebirungi Katonda agenda bituyiyiza era agenda bitufunira era agenda kubituwa bano beegomba bwe beegomba ne batandika okwemulugunya okwemulugunya kwabwe ne kutuuka mu maaso ga Katonda Katonda n'alyoka asindika emisota egy'omuliro emisota egy'omuliro ne gitandika babojja buli gwe gwabojjanga ng'afa omusota gw'omuliro nga gubabojjanga buli gwe gwatemanga ng'afa buli gwe gwatemanga ng'afa nga tebayina olw'obukuumi bubavuddeko buli we weegomba n'otambulira mu butali butuukirivu obukuumi bwa Katonda bukuvaako obukuumi bwa Katonda bukuvaako beegomba okwegomba kubi nnyo bayenda baagolokoka babumba ennyana ne batandika zisinza ne basinza ennyana ne bazannyira maaso g'ennyana nga bazinira Katonda waabwe ne batatuuka mu nsi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki
balinga be mulugunya olw'emmanu gye balya. Naye mbabuulire, waliwo ataalina mmanu. Kati olaba weemulugunya, oyinza okuba mu kaseera kano weemulugunya olw'akawunga akataliiko nva. Naye waliwo atakalina, waliwo eyeegomba ekikopo ky'obuugi nga takirina. Gwe weemulugunya n'ogamba olw'akagoye akamu, naye waliwo atalina. Ate waliwo atasobola na kuzambala nga obwongo bwe tebuliiko, nga bwanoba, nga egwaya zaavaako, nga ayambala biveera, buli lw'ayambala ebiveera alaba nga ayambadde gawuni. Naye gwe oli mulamu, akagoye osobola okukooza n'okateekako paasi bana okwagolola bulungi nnyo n'oyambala n'onyuma. Gumiikiriza, gumiikiriza buli kintu kyonna kyonna kirina obudde bwakyo. Oyinza okuba nga kati oli mu Potter's House, oyinza okuba nga oli mu okyabumbibwa, oyinza okuba nga Katonda akyalina byakubumbira, oluvannyuma lwa bikubumbira byonna bigenda kutuukirira. Oyinza okuba nga kati oyina kye weegomba, oba weegomba byakulya, n'olwabeegomba ebyokulya. Waliwo mukwano gwange yangamba n'agamba nti ng'akyali muto yalinga abeera ne anti we, ng'alina gye gy'abeera ne anti we. Naye nga bambi bwe baleeta ennyama afunayoko bwe kati, afunako bwe kati, bwe baleeta omugaati afuna katoosi kamu bwe kati. N'agamba bwe ndikula ne nfuna omulimu ngenda kwetereeza bulungi nnyo. Era bw'atyo bwe yakola. Bwe yamala senior 6 n'agenda n'afuna omulimu. Bwe yafuna omulimu then n'agenda n'afuna akayumba ke n'apangisa. Bwe yapangisa yagenda n'agula kilo y'ennyama yekka n'agifumba n'agirya yekka n'agimalawo. N'agamba kati ekyo kiwedde. N'amala n'agamba nti n'amata yalinga ageegomba kubanga ewaabwe yali akyali muto ng'amata galinga mazzi ewaka. Era omuntu nga bw'alumwa ennyo ntadduka buddusi genda kunywa maki mata. Naye taata waabwe bwe yafa bambi ebintu ne bikyankalana ne bitabuka. Naye kati ye kye yakola n'agamba bwe ndikula kyengenda okukola. Era bwe yamala okugula kiro eri ennyama n'amala n'afunayo omusaala gw'omulala n'agula ki hampulira kati era kwali naye namugamba eyo sitoore njya ginyumiza abantu paka yagenda n'agula omugaati mulamba guno ogwa kiremu n'agutuulako ne liita y'amata n'agutuulako omugaati gwe ne liita y'amata byonna n'abirya n'abinywa teyalekawo n'ekimu n'amanya namanya nti kati omuntu asobola okubaako nekyeyeekolera n'amanya nti omuntu kati asobola okubeeko nekyeyeekolera. Kugamba naggwamu amaddu gali ag'omugaati, naggwamu amaddu ag'amata, naggwamu amaddu ag'ennyama n'atereera. Kati buli kimu kibeera n'ekiseera kyakyo. Bw'ono ogumiikiriza Katonda agenda kuwa buli kimu mu budde bwakyo. Katonda tasobola kuddira nga naawe bw'otosobola kuddira mwana bebi. Bebi ow'emyezi 2-3 n'ofumba ettooke n'ofumba n'enkoko n'omuwa, ekyo tokisobola. Newankubadde nga ettooke liwooma, nze manyi mpomerwa nnyo ettooke era ndyagala nnyo. Newankubadde nga ettooke liwooma, newankubadde nga enkoko ewooma ngamba chicken, naye tosobola kugikwata ng'omaze gifumba bulungi nnyo. Omwana ono omuto w'emyezi 2-3 oba mwezi gumu n'omuwa, tekisoboka. Era bebi oyo ow'omwezi gumu 2-3 ayina kunywa kulya bbeere lye, ayina kuyonka bbeere lye, kubanga kye kiseera kye ekyokuba nti ali mu kuyonka bbeere eryo. Naye ate bw'akula ng'awezezza emyaka 5-6-7 aye tosobola mmuwa bbeere. Ebbeere liba terikyamugasa. Ekiba kimugasa ly'ettooke liri ly'otaamuwa ng'akyali bebi, n'enkoko eri ebyo kati oba ekyennyanja ebyo kati olwo bye bimugasa. Kati buli kintu kibeera n'ekiseera kyakyo. Ekiseera eky'ebbeere we kibeerawo omwana ng'akyayonka bbeere
abera abayonka bere ne bwe kisera bwe kituuka nga akuze myaka 5 mukaga musanvu atawa abayina kulya mmere emuzimba ezimba omubiri emukolera emumala kakati ne kakati era bwe kitowe kiri Katonda ayinza okubanga akutunuulira nga tonnaba kutuusa ekintu ekyo kyogamba kyoyayana kyogamba Katonda yakinyima ekyo kyeweegomba n'ogamba Katonda yakinyima nga tannaba takikummanga wabula acha kuwaniriranga bebi bwawanirirwa paka lw'onootuuka mu kiseera kyakyo oba okyali mu nnyumba y'omubumbi okyali mu Potter's House paka lw'onootuuka mu kiseera ky'okuba nti kati olekeddwa okuba nti nno otuuse kale ng'okuze otuuse kubanga soko labe omuti olugusimba omuti gw'omuyembe olugusimba weeguti mu ttaka si lukwe kubalirawo gutwala it takes time okuba nti omuti gukola ki guvaayo ne gutandika okubala ebibala tegubalirawo nga wakagusimba bw'oti gutwala obudde paka mu kiseera kyagwo he era ye Katonda agamba nti ndituuse ekiseera ekyokuzaala ne sizaaza ndituuse ekiseera ekyokuzaala ne sizaaza Katonda tasobola kutuusa kiseera kya bibyo n'atabikuwa ekiseera ky'okuzaala era olaba omwana yenna olubuto lwonna oba omukazi yenna ng'alina olubuto bweruweza emyezi 9 omwana nga tafuluma era ne bamuwa budde n'atafuluma bamuindyusinga bamuindyusinga bamuteekamu amacupa ag'okuindyusinga ebisa omwana afulume kubanga ekiseera ky'okufuluma kibeera kituuse era bw'abanga omwana aganidde mu lubuto omukazi bamukwata ne bamuteeka mu theatre ne bagamba nti nedda ono omwana takyasobola kusigala mu lubuto ayina okuvaayo era ebiseera ebisinga abasawo bo bakimanyi ebiseera ebisinga omwana bw'abanga atuusizza okuzaalibwa naye n'atazaalibwa bamanyi n'okwasamira mugundi n'okwasamira mugundi muki mu lubuto n'anywa amazzi ago asobola n'okukola mupupu mwaga amazzi agali mu lubuto ate n'olabanga omwana kisobola n'okugamba kimuleetera n'okufa kubanga atuusizza ekiseera eky'okuzaalibwa n'atazaalibwa oba atuusizza ekiseera eky'okufuluma n'atafuluma kati buli kintu kibeera n'ekiseera kyakyo buli kintu kyonna kibeera n'ekiseera kyakyo ekiseera kyo gumiikiriza kigenda kutuuka kakkana ogenda kutuuka nakugambye nti bano beemulugunya ne bagaana ne balemwa beemulugunya ne bagaana okutambulira mu mateeka ga Katonda ne balemwa okutuuka mu nsi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki naye nga bo bennyini okitegeera nga bo bennyini bebaaleetera olugendo lwabwe okubanga lukoze ki olugendo lwabwe okuba nti luli blocked kubanga okwemulugunya kati mwana wa Katonda lekera okwemulugunya wano Paulo atugamba nti bino byonna byawandiikibwa ffe ng'abaana ba Katonda tufune ekyokulabirako tufune ekyokulabirako tulekerawo okwemulugunya wabula tweteeketeeke okweteekateeka mu kifo obudde bw'obadde okozesa okwemulugunya bukozese weeteeketeeke bw'oba ng'olindirira ng'ogamba nti no oluddewo okufuna olubuto weeteeketeeke gula obugoye bwa mwana gula akatanda omwana w'aneebaka beera nga weeteeseteese gwe ng'omwana wa Katonda weeteeketeeke ky'oba okola kwe kweteekateeka Bayibuli egamba nti Mariamu ne Yusufu bali bagenda waabwe bali bagenda kubalibwa bali bagenda mugundi musaza ddala simanya oba muki okugenda okubalibwa Yusufu gy'azaalibwa bagende babalibwe naye bwe baali mu kkubo nga tebannaba kutuuka bwe baatuuka baabulwa ekisulo we banaasula
Neba genda neba sulamuchi, mchidaro chente. Neyo luo kubaba alibe tese tese. Mweche chisera mkusula mchidaro chente. Mububibuli. Ba, oluo kubaba alibe tese tese. Bazalu umwana. Umwana, obu, ne wankubadenga ba muzalira mchidaro chente. Obu sate kwa mutuka ku. Kubanga bali betese tese. Batambulanga betese tese. Kati gwomwana wakatunda. Oina kutambulanga wetese tese. Mifocho kubanti no. We mulugunya abantu bana abana bakatonda mu kifo ky'okuba nti bandi ba, mu kifo ky'okuba nti be mulugunya mu ddungu bandi badde bagamba nti singa nafuna ekifo kyange mu nsi kulukuta amatano omubisi gw'enjuki ngenda kola ntya ngenda kusimba ki ngenda kulembeka ntya ngenda kozesa ki bino ebyokulembeka biki bye ngenda okulembeka okimanyi nti ono omusajja ono lwakuba temumwagala mumwinako history enzibu bamuyita simanya Bill Gates. Bill Gates waliwo munnamawulire eyamukyalira n'amubuuza nti obugagga obwo bwonna bwonna wabujjawa oba wabufuna otya? Bill Gates na before nga tanaba muddamu yamusaba ka peni munnamawulire tebasobola kwawukana na peni of course munnamawulire n'akwata peni munnamawulire yali mukazi no, bali babiri n'omusajja baagenda omubuuza nga bamuganga baagala kumanya obugagga bw'alina yabukola atya emmaali eyo obugagga obwo amagezi yatandika atya okuyiiya amagezi agakola obugagga obufaanagana bwe butyo n'abasaba peni omusajja n'ajjayo peni munnamawulire omu n'agikwata n'agiwa Bill Gates. Bill Gates n'ajjayo akatabo ke bo nga balowooza akatabo n'ajjayo akatabo so nga yaggyayo checkbook n'awandiikako amannya n'awandiikako n'aleka nga checkene eri blank eri open check kugamba eri open nga yasayiningako ye yasayiningako busayini signature ye n'awandiikako n'amannya ge n'amugamba n'agikwata n'agiwa omukazi bw'ati omukazi oyo omunnamawulire omukazi n'amugamba nedda ekyo si kye nanonye nze nazitwazze kutegeera obugagga wabujjawa. Bill Gates n'akwata cheke n'addamu n'agiwa omukazi n'agiwa omukazi munnamawulire nga bombi n'omusajja bannamawulire bonna weebali era ne batagikwata n'amala ne bamugamba naye olabika ekibuuzo kye tugambye tokitegedde ne baddamu ne bamubuuza era n'akwata cheke y'emu n'agiwa omusajja eyajja n'omukazi ono omusajja era n'agaana okugikwata n'amugamba nti tokiraba. Bill Gates n'akwata cheke ye n'agizza mu katabo ke n'agizza wali ebbali n'amugamba nti n'agamba nze si missinga any opportunity n'amugamba nti kati olaba mbawadde cheke eno ebadde blank mubadde musobola okussaako ssente zammwe zonna ze mwagala n'abagamba nti mubadde musobola okuva mu bwavu olunaku lwaleero naye olw'okuba nti temukozesezza opportunity eno mumisinze opportunity eno mumisinze omukisa guno n'agamba nze mu nsi muno simisinga opportunity yonna omukisa gwonna ogujja ngukozesa okitegeera kati Bill Gates abo era kati bw'otunuulira abantu abafaanagana bwe batyo oba otunuulira abagagga abafaanagana bwe batyo oba ne muno mu Uganda omwaffe mwebali nanyini wa WBS amini na WBS yes yali nanyini TV ya WBS nga atusa emotoka za benzi mu Uganda wava broadcasting services naye ndo zabajigalawo naye nga yomu yatuse emotoka eza benzi mu Uganda ne BMW naye nga te yomu yakola tuno tuzo twa wava water tebereze emotoka eyegula sente meka emotoka eri very expensive eya benz eya BMW eri very expensive okitegeera emotoka eyo eri very expensive
Okitegeera. Naye newankubadde ng'eri expensive. Y'omu yatunda emmotoka eri expensive eya millions and millions of money. Ate era y'omu yatunda akachupa ak'ebisiringi ebitaano. Kati tamisinga opportunity yonna. Kati abaana ba Katonda tulekerawo okumisinga opportunity. Oyinza okubanga wasoma, oyina empapula, naye ogwo omulimu ogwo ogwo omulimu ogwo bwe gubanga osobola okuba nti no bakusasula ogwo omulimu ogwo gukole nga bwononya emirimu gye wafuna gukole nga bwononya emirimu wafuna okusinga okugamba kya nze yasoma nyinza okola omulimu guno nyinza okuba nti kugamba okitegeera. Kati Bill Gates yagamba abantu bano nti ye tamisinga opportunity. Naffe tuyige obutamisinga chance. Tomisinga chance. Chance bwebeze. Era abaana bangi mbasanyukira. Abaana bali kuno nga tebalina mirimu naye nga tebagraduate. Naasalawo nagamba kangende ebuwalabu mbeereyo for 2 years. Mukama abaweereyo omukisa. Mukama akuwe omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera. Osanga oba oli awo nga kuno tekwaliko mulimu gwo nga gwo ogenda okubeera job creator mu kifo ky'okubeera job seeker. Mu kifo ky'okuba nti onoonya omulimu nga gwo ogenda okukola nga gwe ogenda gwagenda okubeera nti okreatinga emirimu abalala bakole ki? Bakole nga Katonda yayagala ofune empapula ezo ofune empapula ezo Katonda akuyise kugamba yakuyisawo ofune empapula ezo nga ogenda kubeera boss. Okitegeera? Ogenda kubeera boss ate boss omulungi boss atatulugunya banne kubanga nawe embeera ogiyiseemu ogirabye. Osanga Katonda yakuteeka eyo nga ayina ensonga mukama akuweereyo omukisa oveeyo ng'ofunye omwoyo w'amagezi okomewe Uganda okole emirimu oteekewe emirimu abalala banoonya emirimu babeere nga banoonyawo emirimu era nga gwogaba emirimu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Bayibuli egambye kali katuzisome zino ennyiriri ziggweyo tusobole okugenda mu ssaala. N'agamba nti era tetwendanga ng'abamu ku bo bwe bayenda ne bagwa ku lunaku lumu 12:13. Era tetukemanga Mukama Katonda Mukama waffe ng'abamu ku bo bwe baakema emisota ne gibatta. Era tetwemulugunyanga ng'abamu ku bo bwe beemulugunya ne bazikirizibwa omuzikiriza. Naye mu ebyo byababaako abo okubeera ekyokulabirako era byawandiikibwa olw'okutulabulaffe abatuukiddwako enkomerero z'ensi. N'agamba nti kale alowooza ng'ayimiridde yeekuuma aleme okugwa. Pawulo agamba Abakolinso nti alowooza ng'ayimiridde yeekuume aleme okugwa. Kubanga ab'emikwano omulembe gwe tulimu mulembe mulala. Naye omuntu yenna alowooza nti ayimiridde agambye nti yeekuuma aleme okugwa. Osobola kwekuuma otya? Okwekuumira mu Mwoyo Mutukuvu. Oyina kwekuumira mu kigambo kya Katonda. Oyina kwekuumira mu makubo ga Katonda. Oyina kwekuumira mu makubo agatya Katonda lw'osobola okuwangula. Agambye nti yeerowooza ng'ayimiridde yeekuuma aleme okugwa. N'agamba nti tewali kukemebwa okukwata okutali kw'abantu. Naye Katonda mwesigwa atabaganyenga kukemebwa okusinga bwe muyinza. N'agamba naye awamu n'okukemebwa era anasangawo n'obuddukiro mulyoke muyinzenga okugumiikiriza. Mukama waffe yeebazibwe. Mwebale kunsabira nzimazeeko. Nsomye okuva ku lunyiriri olusooka mpaka ku lunyiriri olw'13.
agambye nti tewali kukemebwa okubakwata okutwali kw'abantu. Tekuliiwo okukemebwa kwonna kwa buntu ale ne Katonda asawo obuddukiro. Kye tuba tulina okukola kwe kubeera n'omwoyo oli ow'okugumiikiriza tusobole okuyita mu muliro gwe tuyitamu tuwangule mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Kama abampeera omukisa era abanjagalire mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Twongere okusabira eggwanga lyaffe, twongere okusabira abantu bonna abali ku bitanda, naffe twesabire Katonda atuteekeko ekisa asumulule ekire. Ekire ng'ekire kye yateeka ku baana ba Isirayiri nga bava e Misiri, naffe akituteekeko mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Ekire ekyo kitutaase, kituyise mu mbeera gye tulimu, kituyise mu COVID-19, kituyise mu ndwadde, kituyise mu lockdown, kituyise mu bwavu, kituyise mu mbeera gye tulimu, tusobole okuwangula mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Ate era ekire kye kimu kikome ku balwadde, kireeta okuwonya, kireeta okusumulula mu linnya lya Yesu Kristo. Kale leka tuyingire mu kusaba. Katonda omulungi, Taata omwesu gwa Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Taata tukuyimusa, tukugulumiza, tukuwa ekitiibwa Mukama, tukwebaza olw'ekisa kyo ekingi, tukwebaza Katonda ffe olw'ekigambo kyo Mukama kye tuwulidde, tetusigadde kye kimu Kabaka w'abakabaka. Weebale Taata waffe, weebale Kabaka w'abakabaka Mukama kitange, tusaba Mukama oyongere okwogera naffe Taata weno wiiki Mukama, tusaba Katonda waffe oyogere naffe, emitima gyaffe Mukama migule, tusaba oyogere Kabaka w'abakabaka, tusaba otusaasire, tubadde twemulugunya Mukama, tubadde tukola obubi, tubadde twemulugunya, tubadde twegomba ebibi, awo tusaasire Katonda waffe, otunaze n'omusayi gwo Taata, otutukuze Mukama, otujjeko obutali butuukirivu Kabaka w'abakabaka. Era tuli mu maaso go Katonda waffe Mukama, nga tukwasa byonna, tusooka okukwasa eggwanga lyaffe Mukama, tusaba Katonda waffe okola omulimu omuggya mu ggwanga lyaffe mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Oleete okuwonya, oleete okusumulula, oleete obujulizi mu ggwanga lyaffe Kabaka w'abakabaka, otujjeko ekivume ekya COVID-19, otwale byonna, otwale agalwadde gonna, oleete obulamu Taata waffe. Tusaba Katonda waffe Mukama, ogolola omukono gwo Taata, ogolola omukono gwo Mukama ku balwadde bonna abali e Mulago, abali e Mengo, abali mu Nsambya, abali Mukama kitange Taata Nakasero, abali Katonda waffe mu Kibuli Hospital, abali mu Old Kampala Hospital, abali mu malwaliro gonna Mukama, abali e Kiruddu Taata, abali Entebbe Grade B, abali mu Grade A, abali Kabaka w'abakabaka e Mityana, abali mu malwaliro ddwaliro lye mu Mityana Hospital, abali mu Mubende Hospital, abali mu Mukono Hospital, abali Jinja Hospital, abali Mba ale Tororo, abali Mukama eggulu, abali Katonda waffe Muracho Hospital, abali Mugulu Hospital, abali Mumbalala Hospital, abali Mukama kitange Taata umwano mu Kampala, abali mu clinics Taata waffe, nsaba Katonda waffe ogolo omukono gwo obakomeko owonye, obakomeko osumulule Taata, obakomeko leeta obulamu, abali ku ventilation Taata, abali ku life support Mukama, abali mu oxygen Taata waffe, abali ku oxygen sebo Mukama, nsaba owonye Taata, wonya Katonda waffe abantu abo Mukama Taata, komyawo obulamu sebo, komyawo obulamu Kabaka w'abakabaka Mukama, bonna tubateeka mikono gyo, tusaba Katonda waffe owonye Mukama, wonya Taata waffe sebo, mukwano gwaffe wonya, omulungi waffe wonya sebo, kiddukiro kyaffe wonya Mukama, oli muwonya Katonda waffe Mukama Taata, wonya Kabaka w'abakabaka, bawonye Katonda waffe Mukama, basumulule Katonda waffe Mukama, basumulule abantu baffe Mukama abali unconscious Mukama, sumulula Katonda waffe Mukama, abalwadde ndwadde zitali zimu Mukama, abali mu bunafu, abanafuye mu bunafu obutali bumu Mukama, abalala bali ku bitanda bali waka, naye tebasobola kwegolola
amagulu gazimba emigongo jibaluma mukama baluwadde mukama pressure eri waggulu mukama sukali ali waggulu mukama nsabo wonye mukama baina sickle cells mukama wonya tata abaluwadde kibumba abaluwadde kidneys mukama tata wonya kabaka wabakabaka wonya mukama kitange tata abaina typhoid mukama abaina leukemia mukama tata wonya abaina cancer mukama wonya katonda afe tata abaina AIDS mukama gololo mukono gwo wonye sebo gololo mukono gwo leta obulamu gololo mukono gwo komyewo obulamu mukwano gwa afe tata wonya mukama li katonda wonya mukama tata nsabo katonda afo wonye mukama o wonya katonda afe mukama wonya katonda afe tata kabaka wabakabaka komyewo obulamu atono mulamu tata komyawo obulamu sebo komyawo obulamu kabaka wabakabaka leto obulamu katonda afe mukama mukama mkazi oyo musajja oyo mukama gobadde bagamba taasulewo taasibewo mukama nsabo tumwa omwoyo omukama aleto obulamu tata amukomezewo obulamu sebo amusumulula mujje ku ndiri omuko amusumulula kujje amujje ku life support amuwonyeze ddala addewo atambule addewo ayogere addewo alye addewo mukama akole emirimu gye mukama mukama gwego tukowola watugamba buli alikowola erinnya lyo alirokolebwa mukama tata gwego tukowola mukama mukaseera kano tukowola owonye mukama tukowola osumulula essebo tukowola ogaba obulamu mulinnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu naffe tukwasa obulamu bwaffe tata tata mukama gabirira waliyo abatalina kyakulya waliyo abatalina kyakunywa waliyo abali mu mbeera nga nzibu waliwo abali mu mabanja waliwo abali mu buyinike waliwo abali mukama kitange mu dduka dduka mukama mabanja tata manji tata abali mu looni mukama gololo omukono gwo ogabirire kabaka wabakabaka golola omukono gw'okola ebyekisa golola omukono gwo katonda afe mukama mukama oteme kuba atali kuba mukama mulinnya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu omukazi oyo akaba amaziga omusajja oyo akaba amaziga yeebuuza looni agenda gisasula atya yeebuuza looni agenda gisasuza ki ali mu lockdown abuuza looni ngenda gikola ntya mukama nkusaba omuviireyo katonda afe oli katonda avira y'abantu bo oli katonda vida yabana kubo mukama nkwegayiridde tata oli katonda mukama kitange tata awulira okusaba mukama awulira okusaba mukama taso mukazi oyo waliwo mukazi oyo agamenti aina waita aina waita mukama taso mukazi oyo mukama musajjo yagamenti aina waita mukama mutase mukama mutase kabaka abakabaka taso mukazi oyo abadde planning okwetuga omusajjo yabadde ayagala okwetuga kubanga embeera ngezitoye mukama kitange tata mutase mukama leka awulira ekigambo kyo mulinnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu taasa obulamu obwo tata butaase katonda afe mukama twongere okukoola katonda afe twongere okukwasa abasawo bafe mukama abasawo ba medical doctors mukama tubateeka mikono gyosebo tusaba katonda afo bakume tusaba okume ba medical doctors mukama ba medical assistant ba nurse bonna abayambi bonna abasiyamba abasawo abayamba mu ddwaliro mukama mukama bakume betolozo obukumi bakume kabaka bakabaka mulinnya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu bawa amagezi mukama okumanya n'okutegeera basobole mukama kitango okujjanjaba basobole okujjanjaba abalwadde abo ate nga nabo bakumye mukama mulinnya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu tubabika musayi gwo tubetoloza obukumi naffe twebika musayi gwo twetoloza obukumi abalwadde bonna tubabika musayi gwo tubetoloza obukumi wo mukama amalwaliro tugabika musayi gwo tata amaka gaffe tugabika musayi gwo amayumba gaffe tugabika musayi gwo emirimu gyaffe tugibika musayi gwo eggwanga lyaffe tubibika musayi gwa Yesu tulangira omusayi gwa Yesu gufuge tulangira omukono gwa mukama gufuge omukono gwa Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu gufegwe mu ggwanga lino mulinnya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu mukama omukono gwo tata ogugolole kabaka wabakabaka okomyewo abadde babula okomyewo ababadde balwadde okomyewo ababadde bali mu mbeera embi mukama obakomyewo tata waffe obatikula emigugu tata otikula emigugu gyonna mukama otikula emigugu mukama egibadde gizitoye otikula emigugu gyonna egibadde gizitoye tata waliyo abafiiriddwako abantu baabwe
mukama nsaba Katonda afo banyweze nga familia ya Pastor Senfuma, mukama banyweze tata, nyweze omukyala, nyweze abana mukama, betolozo obukumi, bagabirire Katonda wafe, banyweze Katonda wafe, mukisera kino kye bayitamu, ekisera si kyangu, mukama nyweza, wali wabaviriddwa kababwe, banyweze mukama. Nyweze mitima jawe mukama, nyweze bamulekwa tata, nyweze basemwandu mukama, nyweze banamwandu tata, nyweze balekeddwa mukama, nyweze Katonda afe mukama, banyweze toba gabirire, osumule kisa mukama, osumule kisacho mukama, osumule kisacho kabaka bakabaka, mukama gwagamba nti gwe tata wabana wabamulekwa, gwe kitawe wabamulekwa, era gwe ba wabanamwandu, mukama tata sebo, golola omukono gwo mukama, eri bamulekwa mukama. Golola omukono gwo mukama eri enfuuzi mukama, golola omukono gwo mukama eri abasuuliddwa, eri abalekeddwawo, eri abatalina buyambi, eri abatalina kyakulya, eri abatalina kyakunywa, eri abasobeddwa mukama, leeta obukuumi mukama, yamba kabaka wabakabaka, weegulumize Katonda afo mwesigwa mukama, omukono gwo ogutayimpa wadde gweyongere okulokola, gweyongere okukola, weebale Yesu, weebale mukama, weebale tata afechitibwa netendo bena tubikuddiza mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu, tusabye amina. Tsacha mukama wa Yesu Kristo n'okwagala kwa ayi Katonda n'okusekimu kw'omwoyo omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amina, amina, amina. Mukama mulungi, mukama mwesigwa, nsanyuse nnyo okubeera mu maaso gammwe. Mukama abawe ekisa, abawe ekisa kye n'esobola kuvaawo nga satu zabalokoka. Nkusaba oteeka omukono gwo mu kifuba, ffenna tugenda kwatula, ffenna leka twatule obulokozi. N'omulala guteeke waggulu oyatule ebigambo bino, gamba nti ayi Yesu wange, nkwebaza olunaku lwaleero, nkwebaza taata wange olw'ekigambo kye mpulidde, sisigadde kye kimu, era nkuwa omutima gwange ompa obutuukirivu, era njatula tindokose neegana sitaani n'ebikolwa byo byonna, era nsaba onsaasire olw'okubanga mbadde n'emputtu, mbadde ntambulira mu malala, naye nsaasira kabaka wa bakabaka, era nsaba Katonda waffe omanya gange ogawandike mu kitabo ky'obulamu, mu kitabo ky'eggulu, era ku lunaku luli ng'oyita abalonde bo nga n'amannya gange mwegali mu kitabo ky'obulamu, mu kitabo ky'eggulu. Weebale Yesu, weebale taata, amen. Katonda omulamu, taata omwesigwa, mukama mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu, kwebaza olw'abaana bo abalokose leero naffe abalokoka edda mukama, kwebaza olw'obulamu bwaffe, nsaba otunyweze, nsaba otutambuze mu makubo gaawo g'obutuukirivu mukama, tuve tuleme kuseerera, tuleme kugwa, wabula tusigale nga tunywedde, nga tutambulira mu kkubo lyo ery'obutuukirivu. Omwoyo wa mukama ake atulungamyenga, atukulemberenga, atuyisa awazibu, atuwanirire paka okutuuka okutuuka mu bulamu bwaffe obweyagaza. Weebale Yesu, weebale mukama, linnya lya Yesu Kristo tusabye, amina, amina, amina. Mbagala nnyo ab'emikwano, mukama abampeere omukisa, tusisinkane n'olunaku lw'enkya, naye teweerabira buli ssaawa 11 ey'olweggulo 11:12 essaala, essaala ey'ensi yaffe n'ey'abalwadde, okusabira abalwadde, okusabira eggwanga lyaffe, okwesabira ffe ffennyini, okusabira emirimu gyaffe, okusabira ebyaffe byonna, okusabira ekkanisa, okusabira abazadde, okusaba eggwanga lyaffe, Katonda ayongere tunyweza kuva ku 11:12, then okuva ku 5:6 ez'ekiro, era nayo ssaala, ate okuva ku 9:10 ez'ekiro oba 11, gena maaso, saba Katonda, koola Katonda mwesigwa, eyoyo eyatonda okutu n'okuwulira awulira, eyatonda okutu n'okuwulira awulira. Kama abampeere omukisa, abanjagalire amannya geego mbadde ngerabidde. Nange wini adiedi, weebale kunzijukiza. Geego mbampita Pastor Teddy Naluswa Bujingo, omu bw'ati. Mukama abampeere omukisa, era abanjagalire. Bye.